Teens Up Show olunaku olwaleero ngudde ku mwana amanyiddwa nga VJ Moon. Bangi mubadde mumbuuza nga mugamba yaddawa yalagawa olunaku olwaleero muguddeko era ng'agenda beera ng'atubuulira biki byasobodde obbeera nga afuna lockdown emuyisiza etya. Moon, sooka obuze kulaba Teens Up Show. Ya balaba Teens Up Show ku Top TV. Mwena mbaagala nnyo mwebale kwekumiranga ku Top TV, mwebale kwagala programu eno ne muto wange mwebale kumwagala oyo. Nga nalakulabako emabega ng'ova mu kibiina kya NRM ng'odda mu People Power kyali kitya? Nanti kaakati okusalawo kwali kwange nga nze omanyi ffe bavijje aboogerera firimu ndi mu kibiina ekibakulembera era ndi omu ku bakulembeze. Twetegereza twatuula ne twetegereza ebyobufuzi by'e Uganda okumala ebbanga ddene nnyo era ne tutalangirira mu butongole bannanga abamu baagaana nze n'ensalawo nangirire oluvannyuma lwe nalaba ekirungi eri abantu abatuwagira okumala ebbanga ne tubazigirira ekibiina ekituufu ki kye balina okuba nga bawagira. So looza lwaki buli muntu ava eri amala agamba nti twagenda ne batatuwa ssente zaffe ne batakola ki? Lwaki kibeera bwe kityo? Munnange oluusi olugambo era lwowulira ku street gwe woomanyire olugambo yes amawulire gonna gowulira ku street manya gabeera galinawe gavudde abantu tebayiiya biyiiye. So osanga nange kyenini kyantuukako kubanga 2011 pulezidenti w'e Uganda yatuwaako omulimu mu State House Entebbe era omwami yatutwala baali bamuyita Nyago tuwulira nti oba yafuluma ennaku zino akola mirimu gya gavumenti ebweru eyo naye nga Nyago yatutwala pulezidenti n'atusuubiza ssente zaffe bavijje nga tuli 8 n'agamba mbateeredde. Actually kiri tekyalina kisuubizo yagamba bugambi ntadde mu nsawo y'aboogerezi ba firimu miliyoni 5 ntadde mu nsawo yammwe miliyoni 5 ate ne yeekubamu n'endobo n'agamba tuyinza n'okukola olusanvu kuba bantu mmwe mukola omulimu gw'amaanyi. Muwulira oba Jesse bagamba bugambi? Nga muwulira nga tuli nayo kuba n'emmere ku olwo ekyemisana twakirya Ntebe. Naga nyinza n'obbawa olusanvu tubafunireyo ne bupikipiki 4 obwabagenda okuinspectinga emirimu gy'abannaabwe naye okukakasa bwe nkugambanga nti nafunayo yadde omutwalo kale naye sibabanja kati kuba sizaagala nze manyi nti nekiseera kinatuuka ekyofuna akasente nja kafuna nanti kati nga bakampadde mu ngeri ki waliwo omuntu okuwa ng'akugula ng'akugulirira n'omuntu okuwa ng'akuwa mulimu omulimu guba mulimu guli gwali mulimu ne tutasasulwa oba bakola nga we bakola mwana mulenzi amanyiddwa nga Big Eye bakuwako ka receipt kwa Big Eye yayimba nga tebamuwadde receipt. Kakati ffe era ebifaananyi twabikuba nga omanyi twalina ebifaananyi n'akatambi kennyini ke baatuwa ke bayita akali amaggwa akali kalaga gavumenti ebirungi byonna byekoze bakatuwa obujulizi bwonna tubulina ate twandikafunye batya nga sibe bakatuwadde bakatuwera mu State House n'ewange enkalina. Actually na buli vijje yaliwo ebiseera ebyo mu field nga ali active twali tuwera 8 n'abo bannamukadde bonna baali nze bayita bannamukadde